Susan Makula gemanya gange the church girl. N'olunaku olwaleero tuzze programu yaffe nno si yakubiri eno okubanga tuzze ku mpewo eza Soul TV. Tukwebaza gwali eyo omuzadde, tukwebaza gwali eyo omwana omuwala awaddeyo obudde, omuzadde ali eyo ng'osazeewo okuba nti omulembe guno omubi ogwonoonese ogubuze okulizaamu omwana atya Katonda ate omwana omuwala, kubanga abaana abawala they are world changers. Ne mu church baakolanga ebintu bingi kuva mu myaka gya dda, mu myaka gy'abatume ne mu myaka gya Yesu baaweerezanga Mukama, ne kaakati we need the girl child mu church okuweereza Mukama Katonda. Kwaniriza nnyo si bingi nnyo olwaleero ŋŋenda sirina bwe mbanjula balina kweyanjula. Omanyi bagamba waliwo amafuta g'oba tolina kwanjula abantu abamu, so kanyaniriza abagenyi baffe olunaku olwaleero bagenda tweyanjulira naye nga tebannatweyonjulira. Ensonga lwaki bali wano, tuddayo mu scripture yaffe eya church girl eya Titus chapter 2 verses 3 to 5. Abakyala be tuleese olwaleero abagenda okuba nga basooka kwogerako naffe ebintu bino bye biri mu verse 3 nga Katonda bw'abigaana bwe batabikola tebabikola nako. Bayibuli etugamba bwet Titus chapter 2 verse 3 egamba bwet older women likewise that they may be reverent in behavior. Empisa z'abakyala bano nammwe abaana balaba munanjulira. Not slanderers, wali obawuliddeko nga bakusalako ebigambo. Not given to wine, si batamiivu, and they are teachers of good things. Era ekibaleese kiri mu verse 4 ne verse 5 egamba bwet they admonish the young women to love their husbands, to love their children, to be discreet, to be chaste, to be homemakers, to be good, to be obedient to their own husbands, that the word of God may not be blasphemed. Yensonga lwaki bammami baffe olwaleero si bonna tetubaleese, we tuli munange watono naye bonna ojja kulaba omuku. So munzikirize bammami baffe olunaku olwaleero batweyanjulire bansooke ku right left ntya n'okusongayo bantu bakulu. Mami tubaaniriza nnyo mu church girl. Kati wano muba bammami kubanga ffe bawala nange nkyali muwala kyali baby. So bammami tubaaniriza nnyo mu programu yaffe ya church girl era nga bw'owulidde omulamwa Katonda yabatuwa era nga mugenda tuyigiriza ebintu ebyenjawulo maaso yonna yonna gye tunaagendanga. Bammami tusanyusa obbalaba ku church girl. Njagala kusooka kubuuza abantu bambuuza ekibuuzo kino, lwaki bawala? Why is it the girls? Fe abalenzi nga temutufaako, lwaki bawala bemufuddeko? Lwaki abaana abawala mulowooza balina okuba nga si kubasukkulumya naye okufiibwako ennyo okubanga ekkanisa okusinga tutunuulidde nnyo ekkanisa naye ne mu nsi oba ne mu ggwanga yonna? Lwaki abaana bano abawala be batunuuliddwa nnyo ng'ensonga? Abaana abawala batunuuliddwa nnyo nga nsonga because they are the mothers. Be baleeta abalenzi mu nsi. Maama yasookerwako ku buli kintu kyonna nga mwana azaaliddwa. Ensonga ey'okubiri, womentalinga omuwala mu bulungi ajja kutereeza omulenzi. Yes. Okay. Kuba omuwala ono waba ayina empisa oba ayina ekyo ekigendererwa mu maka n'omulenzi ajja kutereera. Omuwala wabanga ali omuwala omulungi ng'amanyi kiki ekyokukola, wiiki emu aba atereezezza omulenzi mu ngeri ye oba mu maanyi ye g'alina mu buto bwe ajja kuba amutereezezza even in mind, in the mindset. Omuwala waba ali sharp omanya nti n'omulenzi nawaba ali dofe ajja kubeera sharp. Yes, kubanga most decisions, if I'm loved by my husband, he will hear me, ate ajja kumpuliriramu netukola ekintu ekiteredde. So most times that's why you see mothers, Katonda yatuwa ekirabo ekyokututeresa byatuwadde nga omwana yenna atera kunekyalingi wa maama. Kati maama waba mukyamu n'omwana ajja kuba mukyamu, ate maama waba mulungi mumpisa kuva wansi, omwana ajja kuba mulungi as in child bringing, ate ajja kutereeza n'omulenzi we. In a very shortest time omulenzi wabanga
really nga ayagala omuwala oba omukyala ajja kutereera at all costs. Amina mami Binti lwaki omwana omuwala okwongerezaako ku ekyo mami Sylvia kyava okwogera omwana omuwala oba tugamba omukyala twatondebwa nga we are unique ate Mukama yatuteekako ekisa abakyala bw'olaba bw'ojja weetegereza amaka agasinga bwe mubaamu omukyala nga oba omwana omuwala ng'afumbiddwa nga teyakuzibwa bulungi amaka ago gaba gakola ki gabaamu okuyuuga ngera ne Bible bwegamba nti omukyala omugezi yazimba amaka ge omusirusiru yagamenya kati kyova olaba nti omwana oyo bw'aba abuuliriddwa wano nga ajja akula byonna naaba nga abiteeka mu nkola amaka ge gaba malungi nafe ababeera ebweru tumwenyumiriza nammwe abali era muba mukiraba nti ono omwana yakuzibwa alina disipulini. Bw'osanga omusajja nga ye yakuzibwa nga talina disipulini weesanga gwe kennyini gw'omutrainiza aba akulabirako. Kati ekigambo ky'omwana omuwala tukyenyumirizaamu nnyo okukompeyalinga abaana abalenzi. Amiina mami amanya naba nti wabeeyanjulidde mannya amanya tetwategedde. Ansonyiwe. Amiina. Amanya gange nze omwami wange ye Mutayisa, nze Elizabeth Nakalanzi. Mutayisa. Mami Betty omwana omuwala. Mami Betty tujja komawo. Mami Betty omwana ono omuwala lwaki wanjawulo lwaki ye gwe twagadde okubanga tuyimirirako nnyo okusimbako esse? Omwana ono omuwala bw'abeera nga ddala yakuzibwa bulungi omwami ne bw'alibeera nga mubi kutuukawa ng'omukyala omulungi ono yazadde abaana abo abaana abo bajja kuvaamu nga beegombesa ate n'amaka tegajja kubeera mu ntalo kubanga ajja kubeeranga nga buli kaseera azibiikiriza ne bw'aba afulumye nga bamukubye oluyina eriiso nga lirungudde ajja kugamba natomedde ekisenga amasannyalaze gaavuddeko natomedde ekisenga. Ennaku zino mami bakyabikkiriza batyo nga ku social media kwe tusooka bannange ebisajja bikuba ekisajja kyekya kakati be baabaana yensonga etuleese nga maama tabadde na biseera bituula n'abaana be naye omwana atuuziddwa ensi n'emukuza okeera ku makya supiidi n'ogenda okukola n'okomawo kiro nnyo bw'ovaamu okukola otoyina gy'oyitira n'olwayo osanga beebase toyina biseera by'abaana naye maama omulungi abeera n'ebiseera eby'abaana n'ayogera n'abaana ate si mu ngeri ya kubatiisa oyogera naye kukuza n'akwata. Nze nina abaana abawala naye bwe baatuuka nga ku yunivasite abatuuka ku yunivasite nga mbagamba kati sijja bakyalira okukyala kwange ku ssomero kukomye mu senior 6 naye bw'owulira nti ofunyeyo akwagala okusinga nze buli kye nnakwano nga tuli mu mukwano kyonna nkikuwadde byabayamba bavaayo nga balamba ate nga bamaliriza. Bannange tweyanza nnyo byonna bye mwogedde mami mpulidde nga era mwogera ku muwala ono nti ajja mu nsi ng'agenda kuyamba kumpi ensi nnamba. Omusajja gwe musinze okwogerako nnyo ne kintwalira ddala ne kindeetera okubikulirwa kwa Katonda yaleeta Eva nga helper. Era Sitaani mu kwonoona ensi yayitamu Eva. In other words Eva bw'abula ensi ekyankalana. So this girl child bw'akwatibwako amaka gayinza okutereera ensi etereera. Ekibi tetuli kijjawo paka Yesu ng'akomyewo tutwala naye tujja kuba n'emirembe especially mu Christian homes maka gaffe ag'abakristaayo abalokole. So ndowooza owulidde ensonga lwaki gwe abaddeyo nga weebuuza lwaki baana bawala lwaki abalenzi tukkiriza Katonda tomanya church boy esobola okujja ne tukeera tujja wulira abaami b'abakyala bano nga bakitandise but for now tuli mu church girl
abaana abawala challenges kize mulowooza ezibatuukako nga beetaaga okuyambibwa ng'ate n'abalenzi teziyinza bakuba nnyo nga mwana muwala bizibu ki ebyo bye mutera olaba oba okusinkana bamami era muli bazadde muyina abaana abawala ebizibu ebyo mugamba nti bino omwana omuwala bw'abifuna ate si mulenzi bw'ayitamu tebimusomoza nga mwana mulenzi. Nze kye nandirowoozezza ekisookera ddala be baana abawala balina okwegomba ebiseera ebisinga kwe kubaleetera obuzibu babeera ne competition eyo n'olaba munno naye n'otamanya ye ekintu gye yakijja ate gwe n'olema okwegradinga gwamaka olusi govaamu bazadde bo olusi tebeesobola naye nga basobola bamakinga sure bakuwa ekyo mu busobozi bwabwe ekyo kye bakuwadde ate n'oyagala obuuke okompitinga n'oli ng'ate oli osanga bazadde bo beesobola nga beetuusaako buli kimu ate oli gwe weegomba toyinza nakumanya olusi ye makubo ge yakola ki ge yafuna kintu ekyo gwe kye weegomba so abaana bawala singa bejjamu ekintu ky'okwegomba ekyo competition eyo neevaawo n'oba n'omutima oguteredde n'oga akangumenaka n'akatono kennyina with the time mukama ajja kukola ki alimpa ekyanyi kubanga bw'oba omugumiikiriza n'osaba mukama nga ddala ekintu okyagala kuba emmeeme yaffe tugamba nti yambadde nagambambi nga mwe tuli mu nsi naffe obuntu tubwagala akaviiri akagweno with the time naawe ojja kutuuka ekiseera okole ki okafuna okakole naye nga toyise mu so okwo kusoomoozebwa okwo kunene mu baana abawala buli nnyo mu baana abawala Mami Sylvia. Well, I can say nti abaana abawala generally omukyala oba omukazi nga Katonda we yagamba nti we are weak vessels. Ekisooka tumanyi kwenyooma. Awo. Even when you begin P1 oba nursery wenyooma otunulira omulenzi ng'agenda okuyitako. Either in class, mu magezi, mu buli kintu kyonna ng'ogwe olaba mulenzi is perfect. N'akukwana olaba ng'akuyamba. Weebali. Naye twenyuma tetukkiriza nti tuli balungi tusobola. Yes. But kyenjagala okugamba mwana omuwala outside there tewenyooma. From the beginning, from word go, tulina okuyigiriza abawala baffe obutenyooma. Ekyo actually kiri mentally, kirina spiritually and physically. Edda like bakugamba nti oyo omulenzi tosobola mukuba nawabanga his your sibling nga yakuddako nga muto kugwe yagala kukwerega mmwe akukube nga gwe mukulu nga gwe mukulu naye nga n'amaanyi olina naye okwetya kuli okuli munda muffe kuba tuteekamu nti omulenzi akusinga. That is one weakness that we have. Then n'ekirala okumala galowooza ekijja kye tugenda nakyo. Ekijja kye tugenda nakyo. You don't have a choice. Even then, n'owotuuka ku stage ey'okufumbirwa ogamba nti oba amale gatwala ono nga tolina choice n'akatono. Mami bw'okyogera okimanyi ensi eyina standards eyateekawo nti omukazi ku myaka 3 oba okuze bw'oba tonnafumbirwa odibye. Kati n'osanga bambi omwana omuwala wa 3 mugumu 35 ali mu kutya. Nja babuuza maaso awo wadde mutugumya naye myaka ki tulina emyaka we tutuukanga nga tetukyagira. We should have faith. Okay. Yes. God has created us with faith. So your faith actually you know kutuzimba netulema okwekiriranya netulema okutya. Because ye mulenzi nawabanga nanga nga musiru nga gwomuyiseeko mu class ajja still okulabanga akunyikiriza titokola ki tomusinga and yet omusinga. Sincerely speaking, me I was I think one of the brilliant girls in my primary. Naye nkubulire nalwananga kufuna nange 95 naye olaba omulenzi ajja nakunyigiriza nagamba how did you get this? You're right, mommy. How did you get this? Nofunamu okutya naawe nogamba wasn't I supposed to get that? Bangobako mu class mu math class twalimu abawala I think 15 mu HSC ng'agalenzi gangi but they would bully us. Nebagamba omuwala okola ki muno
lwaki togenda eri mugundi okola muki bw'otuuka mu subject endala nali nkola ne physics olutalo lufuukira ddala olutalo n'omusomesa omusajja nga buuza ate abawala mu class eno mukola muki so nga like there is that stereotyping nti abawala tebasobola tebaba namagezi tebakola math tebakola sciences mujja sanga abasawo abasinga bakazi tugendagenda katono nnyo thank you tugendagendako nnyo katono mukuwumulako then tukomawo tukyali mu church girl era nga tugenda wuza ne mami Betty alowooza ki challenge ki owulidde abaana bambi esteem mbi nnyo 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 low self esteem baana abawala kizibu nnyo abaana abawala twegomba nnyo kyekizibu ekira mami Binti naye kyatuwadde but when we return tujja kweyongerayo. Soul Television, Femunyo. Welcome back from that short break. It is still the Church Girl. Susan Makula is my name, and today we have Mami Binti. We are so blessed. We have Mami Sylvia. We have Mami Betty, and we are talking about the Church Girl. What are the challenges that these girls face over in church, outside church, but a girl over omukazi ebizibu emu izo sanga byebimu fenna biri universal ebizibu ekimu kyemmanyi ekiri universal kyekya okuba nti si musango okubeera omukazi naye ensonga ya periods buli mwezi olinamu ennaku ezo nga toyina mirembe okola kino abamu muba ne moods abamu oba naki omulala tayagala kwogera n'abantu abalala batukubiramu kwegamba to me it's a big challenge mu butonde bwaffe nga abaana abawala. Mami Betty, omwana omuwala challenges kizoolaba eyo? Webale nnyo nnyabo moderator. Omwana omuwala ensonga enkulu esooka Mama Bintu yagyogedde teyekkiririzaamu yeegomba ate alimbibwa mangu. Anti tetwekkiririzaamu so batulimba mangu. So ate naffe abazadde tukola kinene nnyo okutaanuula omwana ono buli kaseera abeera mu ntiisa koonookola bw'otyo ojja kundaba nze nja kusalako obulago nja kutema nja kutta. Mami ogenze wala olina kyoyagala obuuka kansooke mbalangire bammami mutuvuma emitwe gy'abakitaffe obusiru bw'abasenga bammwe obumpi bwa kojjaawo obusiru bwa kino bamaama mutugamba tetulina self esteem ne mami tuva ewaka nga wanda zedda sirifuna max wadde 5 mu kiraasi omutwe gwakulanga yo olivaamu gwe omuntu anti oliba malaya lengera olubina olinga kino oba mmwe mwennyini mwe musooka otuttira. Eyo y'ensonga enkulu gye ŋŋambye nti oluusi n'abazadde baleetedde eddala omutawaana mu baana naye omwana nga omuzadde amanyi nti nazaala omwana nze nsuubira nti olina kumugayidinga bugayidinzi. Nze abaana bange sijja kugamba nti baali bagezi nnyo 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 ku extreme naye yajjanga ng'afunye okubala kw'abatawaanyanga nnyo ng'afunyeyo 12 muga nti wakoze naye osobola okwongerako okujjako nafubanga okulaba nti mbagulira ebitabo byonna buli textbook naye nga ninamu ow'ekyejo ayinza n'okugamba ate nagirabye gundi yagituttu yonna mukubanga awo emigo ne givaayo nga ngenda newogambye nti ani yagitwala kubanga nze nabirambanga n'enamba wakati lwatagyemu olupapula kakati najja ye oli n'ateekawo kimaaka n'akweka erinnya bwe bagamba nga gundi olina ka English composition and grammar nti ye nti kaleete nze nabikkulanga ku page nemuga nti wano wakuutizaawo ki wano waaliwo ki kale naye nga kebaddamu ne bakakutwalako ogwo guba muggo neesaakubako mwana lwakusoma naye mbalabye nga bavaamu nga bagraduatinga nga simukubye simuvumye busiru bwani na bwani na bwani kubanga bw'oba ogenda okuvuma omuntu obusiru naawe sooka ojjukire ripooti yo yabeeranga etya. Eyo tujja kudda mami Betty ayo tujja kudda nnyabo abazadde be mutulangira Mami Binti Mami Sylvia abazadde balina engeri gye balekeredde abaana abawala okubanga bakulanga bwe bakuze
okubanga ebizibu byennyini bye mwogera bisobola okubanga biva waka? Yes, bisobola kubanga biva waka, but that comes as a result nti tofudde omwana omuwala mukwano gwo. Gwe ng'omuzadde olina okufuula omwana ono mukwano gwo. Kyateeka already ndi muzaddewo. Yes, kyateeka oli muzadde naye omufuula mukwano. Mukwano waliwo enjawulo. Waliwo enjawulo. She opens up even where you would not expect her to open. Nakubuulira nakugamba nga wogambye ensonga ya periods. Nakugamba nze I have that heavy flow. So n'omanya kiki ky'okumukolera nti waba ina heavy flow olina okumuyigiriza n'okusaba. Kituufu. Katonda asobola kusalako ezo ennaku. Naye ziba ziri 7 n'azisalako ne zidda ku 3. Kituufu. Because ye yatutonda atumanyira in and the out. inside and outside of us. Then n'ekirala n'omanya kiki ky'okumugulira. Waba ina heavy flow, that means omugulira paadi nga nneneko. Tomugulira buno. Okimanyi mami waliwo abaana nga bo n'omuzadde waabwe takimanyangako nti omwana we yagenda mu nsonga. Yes. Kati nze one of my girls, she's at Indeje, naye lumu yayingira exam nga tafuse. Nga she was like, she wanted to like either go for susu and then ne babagamba muyingire. Natuka exam ya math nasaba kufuluma. Teacher namugana. Nafuka mu skirt. So one day nze sikimanyi nga nako ngali mu class tugireke. Yali somehow in senior 2. Tugireke. Nagamba tutambula. Nagamba mami, do you know one time I did this? That is a friend. Yes, a friend. I did this and I was like, how did you do it? Nemunyumyamu awo. Netunyumyamu. We were just walking along the road. Naye nanyumiza nangamba banange mami, but I did not feel ashamed. Na situka ngamba teacher, omanyi this happened, but she refused me to go out of that class. Aya. But you know, I'm a very brave girl. She bravely walked, did it. And she's a very quiet girl. Quietly did it. Yes, because she was my friend. She opened up. Nagamba. Nagamba, mami kino kyabeerawo. Naye olunaku lumu ojja kusanga muntu ng'akunyumiza about what happened. But I wanted, njagadde okunyumiza before you hear it from someone else. Nagamba, okay, that was fine. Ate munange osibye susu ate nga kwegamba ayagala fuluma. What one? And then nangamba later, mbadde nsuubira nti ogenda kuyomba. Nagamba no, it was okay. Ate munange ebyo bye twagala nno mu bazadde baffe njagala nkunyumizeeko nga teri miggo. Nga teri miggo. Nga nyumyako ne mukwano gwange. Nzeko munda munze. Wow. Nzeko munda munze. Nene mugamba, I think it was just happened once, it will not happen again. Ne mugamba, kati every time you go for an examination olina okwetegeka. Awo n'omutereeza n'omubulira ekyokukola. Okwetegekanga n'oba owulira nti duka mu toilet, first do what you're supposed to do, then you run to class. Mami Binti. Okwongeza ku kyamani Sylvia. Nange nandirowoozezza nti bamaama tulina okubeera n'ogwo omukwano n'abaana baffe. Kuba omwana ajja okoma okumusembeza n'abeera mukwano gwo akweyabuliza ebintu bingi nnyo. Kubanga ate bw'oba omukambwe n'oba nga akukambuwali omwana ate abeera akola ki? Bw'afuna emikwano egyo ebbali bagenda mutraininga ebintu ebikyamu bingi. Ajja kubuulira mukwano gw'ekintu gw'omuzadde gw'abadde asobola okubuulira. Eyandimuwadde n'amagezi amalungi. Yes. Agenda agwa ku mukwano gw'omukyamu n'agenda amuwa solution nga mbi. So tugezeeko okubasembeza tubeere emikwano gyabwe bajja kutwabuliza ebintu bingi. Olaba n'omwana omulenzi bayirawe naye nga tetumutedde nnyo bbali. Bw'oyagala omwana omulenzi oyo naye akubuulira ebintu bingi. Ddala eyo masomero gye basomera. Ajja kudda omugamba kasitole from school kugamba n'akuyitira mu holiday yonna nga bwegenze ojja kwesanga agamba mahamani nayise kasateni gaali yampandikidde ebbaluwa tegere kati wano bwe mba nga
sikwesembeza ogenda bingamba n'omuwala yennyini ajja kugamba mami Kasaten boy bw'ogenda ku vidi n'akakulaga that one there kati ate gwe maama ate n'ofuna amagezi engeri gy'okwaprochinga kazati boy akatandisa okukola ki kubanga ogwo omukwano guba gukola ki guli kati ofuna amagezi engeri gy'oyogeramu naye n'omubuulira engeri gy'alina okukola ki kwegamba obutamwesembereza n'omuwana advice gwe nga we babiyitamu. Yes, I think Chikola, there is one time nina omwana omuwala mu church gawe gwe nali njogera naye bamuyita Belinda, sijja babulira ani maama we, mba njogera n'omuwala Belinda ne mugamba onoosobola okujja mu meeting, nagamba nja kusobola kati kubira mami ojja kubira mami omugambe. Ne mugamba ye kati mami mugambe mukubire saameka, nagamba nene bw'otamukubira nze mami tugenda teesa mubuulire kasita nabanga ogenda kunkima onzize. Ne mugamba mugenda teesa muteesa ku nsonga ki, nanga nti ffe tuteesa ne mami ebyokujja. Ne ngamba okay, this is good. Naye abazadde tubeere mikwano gy'abaana baffe, tubeere mikwano gy'abaana baffe, tujja kujja tubyongerako eyo maaso. Just one kabadde ka hint challenges z'abaana bawala solutions muyina kola mutya. Yes, ng'ewaka barracks ewaliwo abaana ng'ewaka barracks nga mami Jeno tata Jeno Edgar azze prefect w'emmere ye taata prefect waki akwata obudde ye gundi bajja kuwulira okubanga oli muzadde naye tebalina nkolagana nnungi naawe. Tugende ku baana be tuyita the church girl. Tuyina kye bayita stereotyping mu nsi nti bw'oyogera ku mwana gwe bw'oyogera ekigambo church girl oba omuwala omulokole tulaba fala ayambala ebigo ebikoma eri ku ttaka atambula ne Bible si kibi alina kubeera ne Bible buli ssaawa ayogerera mu nnimi bw'omuwasa nga temunnali asaba omuba temunnabeera mu kikuba kya mukwana abamusaala asula mu kyaki asula ku nsozi kwegamba kye bayita church girl fala abowa talina kyamanyi. Who is a church girl? Abantu bano musooke mubabulire omwana omuwala fala ali mu kyaki musiru mwangu wa kukwata kutu n'otwala nga bw'oyagala. Actually church girl nze kyenjagala okugamba about who is a church girl. Alina okuba mwana omugezi. Yes, ategeera amanyi Katonda abaye ensolo y'amagezi ng'ate oli mwana we gabula gatya. webali Perfect. agamba nti okutya Katonda magezi we Wegasookera kitegeeza church girl mugezi. yes mugezi ategeera ate amanyi. Wow. N'ekirala nti Katonda we yali agaba amagezi teyagagabira abalenzi bokka yagabira ffenna abaana be. So church girl kyenjagala okugamba nti y'omwana omuwala omwegendereza nga Bayibuli weekigamba. Wali atuleetanga omukazi omwegendereza naye nga tonafuuka mukazi osooka kubeera omuwala. Okwegendereza kwo kutandika ng'okyali muto, tekutandikira wali ng'ofumbiddwa. Kuba oba mugezi ojja kwegendereza, oba mwana omuwulize ojja kwegendereza. Ate tomala gakkiriza okusikibwa okutu. Waliwo mwana nti oli mwangu nnyo nti tyabo bwana bwa kyaki gwe genda okagambeko kajja kujja tojja kumala gamusika okutu nga takubuulidde. Actually waba wakukuddamu ajja kukuddamu ebigambo by'amagezi ebya Bayibuli. Ate naawe oba mulenzi ng'otegeera ojja kitegeererawo immediately mami binti kituufu tanyigirizibwa. Mami okwebaza eri abazadde bonna abajjaani abaana baabwe mu kyaki kubanga omwana ono bw'omuyigiriza Katonda ng'omu upbringinga ng'akyali muto okwagala Katonda kiri ekintu kimubaamu. Kati oyingidde naye mu kyaki aba alaba ne banne ku kyaki n'atandika n'okwegomba banne ku kyaki kiri kireetebwa mwoyo ng'amuyingidde n'atandika okwagala kigambo nakyo kimuyingidde naye n'atandika okukyagala. Kati ogenda okulaba ekkanisa n'emukuza nejjanga ekola ki emuhapoldinga ekivaamu ogenda okulaba nga y'omwana oyo alina discipline. Bayitawo oba omulaba nti aba omwana
ayina empisa ateekamu abantu ekitiibwa ye ng'omuntu omulaba upbringing ye nti ono omwana alimu embala ya Katonda. Kati ono omwana naye kennyini ekirala kyayinza nga ye omwana okweyongerezaako mu kusaba kuno n'okukkiriza Mukama amukwatirako ye nga ye n'atandika okwesabira n'amanya wano bwe tuba tubabuulira nti kino na kino na kino kino kibi kino kibi kino kibi ye yennyini atandika okwejjiramu n'amanya kino kibi kino kirungi. Mami Betty, omwana omuwala owa chaachi yaluwa? Omwana omuwala owa chaachi nja kwongereza bwongereza ku bya Mama Sylvia ne Mama Bintu. Omwana oyo yandibadde mwegendereza mu bintu byonna byakola. Yandibadde mwana awulira naye n'atayanguyiriza kuddamu. Abamwegendereza nga mami omuntu ayanguyiriza okuddamu oyinza okuddamu ekigambo ky'ogenda okwejjusa obulamu bwo bwonna. Nga bw'abuulirwa ekigambo akifumintirizaako. Tamala googera, aba yeegendereza, abeera mukakkamu. Omwana ow'omukyaki alina okubeera nga mukakkamu, ebibala eby'omwoyo ebyo, ekitiibwa, atakkiriranya. Kubanga okwokkiriranya kuleetedde abaana emitawaana mingi. Kyova olaba mu butuufu omulembe guno mu buli maka oyinza okusanga nga abaana baffe bagenda okufuna abatuufu nga yabuuka dda ne gwe yasanga ku kampasi n'amulimbalimba bino nabiri ng'era ayinayo omwana. Kale okukubeera kwekkiriranya naye omwana owa kyaki kubanga ekigambo kimu nze nakula na taata wange ne taata yatugambanga ofuna akugamba ebigambo byototegeera ng'omuga nti kagende mmala okubuuza ku taata. Of course oyo oba omugobye tajja kukuddira jagala omusajja oyo mukambwe ayinza n'okunsanga nankubira mu kkubo. N'olwekyo omwana owa kyaki yandibadde mwegendereza, omwetoowaze, atayanguyiriza kwanukula, abala byagenda okukola. Kubanga oyinza okusanga omwana omuwala agenda ali ebikajjo mu kkubo bw'abisuula wali. Era bagamba nti oyo omwana kyakula sajja. Byakola tebabimusuubiramu. Ng'omuwala. Era beebo b'owulira omusumba batera okugamba be bayita bamusege. Gwe musege? Kubanga lwanneeyisa. Enneeyisa. Otambula olya. Emmere bw'anaagireetayo togiriire mu ffumbiro n'ogimalawo nga tennatuuka. Oba omusajja oba omutikkula ebintu mu mmotoka ng'otandikirawo aze n'amenvu otandikira mu lukuubo ne bwe gabeera ga kaveera nga musajja atwajja na takisi otandikira mu kaveera. Bannange weebala ondeetedde amenvu agatandikira awo ayinza n'okumaliriza nga n'abaana tebafunyeeko naye yennyini kagaleeta taliddeeko mu luggya. Awo we tugenda okutandikira wennyini tugende katono nnyo mu kuwummulako. Mulimu abaana abalokoka ne batakyusibwa betulaba mu church. Kigambo okukyusibwa kirabika okuba mu church gaala abamu kala bawala mu church kiyinza okuba tekinnakola. Katugende nnyo katono nnyo mu kuwummulako tukomewo. Soul Television, Femunyo. Welcome back from the short break. Church Girl is the program. Susan Makula gemanya gange era nga tuli ku mwana omuwala kyebogeddeko nti okukyusibwa kati omusingi. Omwana omuwala oli eyo walokoka. Ekibuzo kiri nti wakyusibwa. Mami Betty, omwana omuwala ono okukyusibwa kwe ayinza okubeera nga ddala mu butuufu nga yalokoka naye ng'ate tafunye kugayidingibwa mu bulokole. Mami mukimanyi nti waliwo abaana ffe be muzadde ne mutukuliza mu church ne tukula nammwe ntubeera mu church nga tetulokokanga. Ekyo nkimanyi bulungi nnyo. Nga naye mmwe mulowooza tuli balokole
ngera ffe tufuluma ne tunywamu ne tukola ebyaffe byonna byonna kati nga mwe muloza tetwakyusibwa kumbe tetulokanga nako anti mama wange ne taata ba mu church ba mu Kanani nange gyendaga omwana ayinza okwagala okusanyusa mama ne taata kubanga kyakuzaalaba nze tatange yali mwami mulokole nesalokokereyo mu Church of Uganda era peer groups zaatutwalanga nemugenda ne munywa ne ku twenge naye olyoka ojjanga olya entangawuzi ne chewing gum okukuba bulaakamwa omwepena bwepenyi muleme kusisinkana ogamba ajja kuguwulira nga guwunya ng'osanyusa bazadde ng'osanyusa muzadde naye omwana ono ali mu kkanisa abamu bajja okujja mu kkanisa ng'ayina ebizibu adduka bizibweka n'agamba owange kamale gagendako mu kkanisa mu kkanisa eriyo ekidongo tulaba bakyozani wano nga bazina amazina oli n'agamba nti kaŋŋende nzine ku mazina mpeweeze ku birowoozo ebiri awaka wano ng'awaka abeera mu geyeena y'oku nsi maama agamba kino taata agamba kiri tewaliiwo mirembe abaana ne bwoba obaagala nnyo omwana oyo ajja kuddukira mu kkanisa agambe nti kamale gagenda eno neereka eno naye ebiseera ebisinga omwana oyo bwagamba nti ndokose musabire Katonda amunyweze kubanga omubiri n'omusaayi kintu kizibu nnyo naye Mukama bwakuyamba n'ayingira mu mwoyo n'ogeza omulaba ng'ayingiddeko mu kkanisa saba yongera omugane nti Mukama ebyo byalinnyeeyo tafulumanga Katonda ono gwe twakkiriza awulira ate era addamu essaala mami binti tutunulidde tulina abaana kati babiri tuyinza okuba tugamba nti abaana b'omu kyaki beeyisa bubi naye nga tulina omwana omu mami Betty gwayogedde yadduka bizibu talokokanga omulala bazadde bonna babadde balokole mu kkanisa ne beerabira omugamba nti nsebo nnyabo olina obubatizibwa tulina neyeyalokoka katulinga abalina abaana basatu abawala mu kkanisa abo bonna basatu ani gwe tunuulira okukyusibwa gwenga maama abo bonna oyinza okwesanga ng'obayina newakaawo si just mu kkanisa naye ekintu kyangu nnyo kubanga Mukama yatulemerako n'agamba nga musibe nga musabe tujjewo ebyebizibu ebiba biganye kati gwe bw'olaba abaana bo beeyisa bweti lemera mu kusiiba nakusaba nyinza obutakwatulira naye nga nsiibira ggwe nsabira ggwe nankulaba toli mu mbala yaki yakatonda mu Jeremiah 17:9 verse 9 egamba the heart is deceitful above all things and desperately wicked. Who can know it? Teri mulala asobola kumanya mutima gwa muntu okujjako Katonda. Katonda amanya nti oze mu church you pretender toze kunsinza. Oyinza omulaba nga abuukabuuka nga asaba yena alisooka naye nga kiri mu mutima tekinnaba kubaamu. Kati bw'oba maama ddala nga abaana babo nyinza n'okuba nga si bange naye nga ndabira ddala generation n'ogamba Mukama tukwegayirira abaana abo batukwatireko obakyuse baleme okuva mu mbeera eno gye tulimu ey'okubeera nga tukusinza ate baddemu okufuluma ate okuba omwana bw'afuluma kyaki amakubo gaba akutega ate agenda kuba waasi aba waasi naye osaba Mukama amukuumira awo amukwatira awo tulina abaana abalenzi betukuzizza mu generation eyo ng'ogenda naye mu church obanga asika obusisi kye omugwa n'omugamba tuulaawo gana omufunira n'omutera buli ssaawa n'obanga otunayo olabe tannavaawo tannafuluma n'ekiba kisa ogenda okulaba nga musabye nga mumaze sande n'etuuka n'ayanguwa n'okwambala n'ayanguwa okubategekera breakfast agala mugende musabe kiba kisa si bonna bwe babeera ate abaana ekyewuunyisa baba balowooza oluusi abazadde temumanyi bwe nali omuwala nga tusabanga mu church waliwo session ey'okusabanga kati paati y'okusaba twali tugimanyi nti yeesooka kasita bazibiriza bati bagenda okuddamu okuzibula ng'ayisewo eddakiika nga 3 oba ssaawa nnamba nga tuli weru wa geeti ya church tunoonya chapati tunoonya ki uyo tuyingidde ebibanda bya firimu tumanyi church ejja kuggwa lwaggulo nakunoonya naga ndowooza bagenze mu Sunday school kati omwana bw'okimugamba mmanyi okwetegereza ennyo mutabani wange bw'abazze mu church nenetegeeza naga naye lwaki obeera mu church ng'ontunulira buli ssaawa nga just njagala kulaba oba oli bulungi nga tatakimanyi nti nange
natolokangako mu kyaki mbagamba emyaka gyegyo gye nalimu era nga bw'oyogedde mami nti omwana okubanga bw'omulaba ng'alinnye mu kyaki kyemwogedde musabire naye ate mubeereko mami agambye nti olina omukwatira akatebe abeerewo kubanga emyaka egyo girwana obutabeera mu kyaki. Mami Kisambire nandigambye nti omanyi abamu wetutandika kunituring abaana like mu church we don't even introduce them to the word of God. Ate nga kikulu nnyo Bayibuli egamba mu Zaburi 10:19 olunyirira 15 the word of the Lord is the lamp unto our feet. Kati wuli we mu beera mu church encourage these girls to be reading the word of God. N'owasoma kigambo nga kitono kimala mu kiseera ekyo kuba mu kigambo kama wayogerera gwe naawe omuntu omukulu oyinza obutabitegeera bulungi naye ekimu kyajjeemu ate with the guidance of the Holy Spirit ajja kulandinga ku lunyiriri olunaamuyigiriza Katonda kiki olunaamuyigiriza olugenda kumuyamba olusoma emirembe gyonna like he will never forget that word ajja like always kukijukiranga n'agamba nasoma lunyiriri luno n'owaaba agenze ng'afulumye waba yasoma kigambo nekimukwatako nekimukona ku mutima alikomawo alimanya Katonda kiki okuyita mu kigambo kya Katonda. So my encouragement to the girls outside there and to those that are in church, please read the word of God. Kama Katonda agamba nti tajjulukuka abeerera mirembe n'emirembe agamba mu Malaki 3:6 nti tajjulukuka kyetuva ffe abaana ba Isirayiri baana ba Yakobo tetumaliddwawo. Mami Betty olw'obudde mbadde nkusaba ekigambo eri abazadde kati ng'abaana bawala tujjafuna obudde twogere n'abaana bawala naye abazadde mu ddakiika ng'emu. Webale nnyo Mama Susan. Nkubiriza omuzadde ali wabweru eyo atuwuliriza era atulabye faayo nnyo ku mwana omuwala kubanga omwana omuwala gwe musingi ogujja okutandikirwako okukola amaka. Omwana oyo gwe bw'oba owuli abazadde tumanyi okwenyooma ne tugaa nti oyo omwana yannema n'amusigira kamutwalire Mami Betty ku kyaki mumutwalire ayogereko naye temubagobye tetujja kubagoba tujja kwogera n'abaana abo nabo banaabeera nga ba openings up. Nze mu butuufu wabaddengawo oluusi lwentunula naye ng'abamu mbakubayo akaama mugamba don't do it. Njogera ekigambo kimu bw'aba ayagala akitwale kubanga mbadde siina nnyo mandate gyenyinza kwogera n'abaana kubanga bayinza okuganaga nti bannange omukazi ono omukazi Asho n'atuleetako nnyo olugezigezi bannange tulina Asho omukulu ku kyaki bannange bw'atulaba bw'ati omugamba don't do that lwaki okikoze kati mami enjala ennuma bwe mbeeramu n'akasente kange ne bwe kabaka yebadde olw'omuwala oyo ensibo omugamba kale n'omulaba ng'asanyuse omwana oyo ajja ku opening up. Awaba waganye owulidde ogamba bannange aliwo mukyala munnanga nkwatireko bamami babano we bali Mami Sylvia ekigambo ekisembayo eri abazadde. Mbadde njagala kugamba abazadde outside there abatulaba ku program ya Church Girl nti let us create a supportive and an encouraging environment for our girls to achieve their dreams. Kuba wokola that creative that supportive to that young girl wamusupportinga mu buli kyonna tajja kudisappointinga ajja kuddamu because naye ajja kuma amanyi nti kati mami wants this akoze buli kimu akoze buli kimu mbeere. So let us create that supportive and encouraging environment to our girls. Let us always keep on encouraging them. Osobola ekigambo osobola you know tujja kuba bulungi. Even when the situation is not okay, please. Gwe hero we. Ate kasita wamuzaala n'akula oba n'atandika okukula
manya nti mukama has entrusted you with all to support ne grace agikuwa. He has given you the grace, Yes. he has given you the faith. Even where you're failing together with your girl, obanga outside there could be a dad who is disturbing. Encourage your girl. We encouraging in all situations. Emmere we bateriwo mugambe emmere gyakujja tujja kukola. Tomugamba muwala okuyiiya. Tomugamba kuyiiya. Katunywa obuugi. Katubere n'ekiriwo. Yes. Kino kijja kumala for today. Tomorrow will be another day all together. Wow, beautiful. Yes. Mami Binti, to the fellow parents, kubanga nammwe mwenna muli wano bazadde. Eri abazadde bannange bonna abali eno mbakubiriza tube n'omukwano eri abaana baffe tusembeze abaana baffe twogere n'abaana baffe tulekeraawo okuvuma abaana baffe ebigambo ebiri kubanga bibatokyalinga minds. However, obutakkaanya obubaawo mu famire eri omumaama ne taata tuleme okubiraga abaana tusembeze abaana twogere nabo bafuuke emikwano gyaffe. Omwana ajja kukweyabiza ajja kubuuya n'ebintu ebirala byobadde tomanyi. Ekisingira ddala gwe mukwano omusembeze eri mu babi oba mu mannyo g'empisi naye musembeze akubulire mu buli kimu ekiba kimuluma ku mutima. Yeah. Well, programu yaffe olunaku olwaleero ya Church Girl bwetyo bwegenze nga era tugenda kulekera ebyawandiikibwa oba ekyandiikibwa kiri kiba kimu oba biba bibiri. Engero Proverbs 22 verse 6 ne verse 15. Omuzadde ezo twagala tuzikusibirire. Verse 6 egamba bweti, train up a child in the way he should go, and when he's old he will not depart from it. Olunyiri olwokubiri olw'15 olugamba, foolishness is bound in the heart of a child. The rod of correction will drive it far from him. Omuzadde Bayibuli egamba obusiru mwe buli mutima gw'omwana ne tolekerawo mugunjula. Genda maaso, togamba nti akulemye, eyo obuvunaanyizibwa ku nsi kuno Katonda abuwadde ggwe. Ffe tuli wano Mami Binti omuwulidde, Mami Sylvia omuwulidde, Mami Betty omuwulidde, naye waliwo Katonda gwe yasoose obuvunaanyizibwa obwo ye ggwe. Naye ate bw'olemererwa waliwo ekyandikibwa kyaffe kye tusoma nakyo mu Church Girl ekya Ecclesiastes chapter 4 verse 9 and 10. Two are better than one. So bw'oba ofunye obuzibu obwo bwonna ku mwana, bammami weebali osobola tugambe tujja kuwa ennamba gy'osobola okuba nga otuukako, naye osobola okujekkana ne bagamba bannange nkoze ntya, omwana ono wano ne wano waganye, ne tukwataganyizaako babiri ng'abakyala ne tukuza abaana abawala abalungi, especially the church girls, abaana bali mu church. Erinnya lya Mukama lireme okuvumibwa. Mukama abakuume mubeere bulungi till next Wednesday same time ssaawa 4 mpaka ssaawa 5. Mukama abakole bulungi. Soul Television, Femunyo.